colesterado. Sos colesterado. Sos colesterado. Rizzo Final Channel B in the know. Katandikire ku motoka ya Bobby Wine eyogeza abantu obutono tono n'ebinenenene. Bobby Wine emotoka olwalere twalidwa ku kitebe kya NUP ekamocha neyozebwa. Era ekyongedde okakasa nti ddala mu butuufu emotoka si ya Photoshop, emotoka gyeri. Naye kati mu kujoza awo n'okugipostinga n'ogikola kamawulire ag'enjawulo nga blogs we zize zikola obanga bwe tuzze tukola. Dr. Stella Nyanza avuddeyo n'agamba kati engeri gye mwagulidde principal emotoka buli omu mugulire kuba amasasi gakubwa buli omu kati mukwate mwenda mwenda abeNUP mwesonde buli muntu weNUP ndowooza buli muwagizi abeere ng'asobola okugulibwa emotoka eya bulletproof abe ng'atambulira omwo. Dr. Stella Nyanzi nakugamba ensobi gye wakola yali emu yakuzala wa NUP n'ogenda mu FDC kwe kwali okulukutaako. Mu butuufu akalulu ke Kampala nga katandika twali tumanyi definitely Stella Nyanzi kavudde mu kkomera akalulu agenda lya kalye naye n'agenda akola bulanda n'ayingira FDC n'azala wa People Power n'agamba People Power just kisinde waayita wiiki emu People Power n'efuuka NUP ndowooza awo n'amanya kimulidde n'amanyirawo nti kimulidde kati ebintu byafuuka bya nnugu ebintu byafuukira ddala bya nnugu naye toli wekka yali agamba mpagira Bobby Wine eno naye nyambadde eno nga bannayuganda baagamba nedda bw'oba wewagira Bobby Wine obeera naye ndowooza n'ogatira omukyala w'e Masaka oyo omane mupi Masaka w'ogatira omusajja ngambidde bonna bonna baagamba nga tuwagira Bobby Wine naye ng'ate tebasobola kwambala ngoye za Bobby Wine tebasobola kwambala NUP abantu ne bagamba nedda temugenda tukozesa ne babasuula eri. So Bobby Wine n'abeeranga abo bonna abaamuliko nga naye beekulubeesa naye nga tebalikiriye ate waliwo n'abajja kati nga woolaba musajja mukulu ono looya looya ani oyo owa jema basaalirwa abantu bamumanyirawo nti jema erina okubaawo naye ono muntu wa Bobby Wine era n'emisango abaddewo era ne bamuwa akalulu ndowooza mwakiraba. So tekwali kusosola kibiina wabula baatunuulira ensonga wabula Stella Nyanzi ye si musanyufu nnyo Bobby Wine okufuna emotoka eyo simanyi kiki yabadde ayagala kuba waagamba nti no buli omba mugulire then kiba kyewuunyisa mu lutabaalo lwonna oba mu struggle yonna wabeerawo gwe bayita komanda kangambe mu mirimu gyonna general manager tayinza vuga motoka n'ogamba nti ffenna abakozi batugulire naawe Stella Nyanzi we wali odduka ng'ogende Kenya ng'ogambye baagala kutta wandisitudde abawagizi bo bonna ab' FDC n'ogenda nab'e Kenya ndowooza kati yeyo ansi eyinza okusaana omukyala ng'oyo naye kwata bukwasi buli muwagizi wo wa FDC odduke naye Kenya weekweke eyo baleme kubatta. Basajja bakulu kwebuuza magezi wetwogerera nga n'ekirala ekitambula Bobby Wine omusango yatiisatiisa ogujjayo naye olunaku olwalira amawulire genfuna galaga nti no Bobby Wine omusango aguvuddemu wabula akakati ekiddako balooya be NRM balooya be NRM bagambye ssebo kojjeeyo omusango nga ffe twetegese okuwoza ogenda kutusasula ssente z'otanditegedde zonna ezibadde zigenda otusasulwa jjukira abakulu bano basasulwa buwumbi okuwolereza nga gw'omuwagizi bakuwa t-shirt ya 15 bo basasula buwumbi okuwolereza ekyo kyowabalonze mu mutima omulungi ndowooza kati obuwumbi bwe badde bagenda okusaba eri mu NRM kati NUP erina okubawa obuwumbi obwo kuba bubadde looya mutawandiika bintu nga tomutwala mu kintu nga toli siriyasi kati bo balabira ddala Bobby Wine ayonoona obudde bwabwe ayina okusasula damages ekitegeeza buwagizi bwa NUP yonna gye muli mwetegeke nga ye mwamaze okusonda emotoka kati ekinaddako kusonda sente ku ba NRM oba because NUP eyinza otwalibwa mu kkooti n'ebeera nga tekyasobola kukola kintu kyonna nga tesasudde sente zino kati ndowooza struggle mugirabye eyo gyeraze
Emotoka ya Bobi Wine chikachi amanyi nyo chikachi vugibwa kwa presidenti ye motoka esobola okutunula maso ne gamba maso jendaga waliye bikompola waliyo chi maso je mabega jenva waliyo chino ona nsemberera taina kunzigula era lero bade balabanga abana bayoza olabiyenga bayoza na yenga tebayingide ko munda bayoza kunguru bayoza kunguru emotoka eriawo URA batandise dokutagala ngawola ba NUP bwe yayitawo Electoral Commission ne wabera abagobebwa emboze eri kati ku mwaji abantu emotoka erina okugobyayo ko ku bantu eyitawo etya netuke wa Bobi Wine ekitongole era ne bakikuba mu ekituli ne bagamba nedda mulabika nammwe naye ali nzi ndowooza emotoka wibe wadde omusolo munansi yenna alina okuwa omusolo emotoka eno tekubwa masasi emotoka eno tekubwa bukompola kompola butonotono obwo tebunakyo bugikola emotoka eno erimu intaneti yayo so bino bibagamba tukujje ku intaneti tolina OTT biki tebigikwatako obera obeza omwongo oli ku live mukama katonda nkusabe emotoka eyo nkusabe emotoka eyo zi video zine za da final channel zikolere ngomwo gambera mu motoka eyo nino okulamaga ogenda okulaba ku motoka eyo ngende ko ndowooza kwe NUP n'omuzindalo gwange okunoonya amawulire naye nga sigeze kunoonya amawulire nzize buzikulaba ku mmotoka bannaye emmotoka nziraba mu firimu ezo ate pulezidenti Museveni ndowooza agirina naye maama toligisembererako so bunnayuganda yenna gy'oli osobola okukozesa omukisa nga guno ogendako ku kitebe kye NUP okubeera ng'olina ky'ozza okukola naye nga oze buzi just kufuna mukisa kusemberera ku motoka bweziti waliwo sheki gugwa yatula motoka ya president na gamba lino gulu lya kunsi eno janaye nyini sheki gugwa ndoza mujukira ndoza kati abagizi be ni yupi mulavye wanono ngambira ndi wanayi sosolya watafa atuka kulyengedde ngabagaba mu motoka ninokola yoko sitore abantu abafune motoka bazirete tulabe government ze yabawa n'abantu bibadde Bobi Wine eriwe singa awo kiri kitya navaayo mukyalo sidda mukyalo navaayo mukyalo ne bwokolotya sidda mukyalo tompa kamotoka ko Bobi Wine oja kusula abantu eddalu Bobi Wine is a phenomenon phenomenon yenyini oja kusula abantu eddalu abantu Bobi Wine politics gwakola muzibu nyo kutegera yoyo yenyini orwa rabadaba style politics omusajja okwetwa apa mukulonda yali mawulire wotakola ku Bobi Wine ndi alaba gwodaba era TV nolanga mawulire mu mitwe mikulu nga temuli Bobi Wine obeera okolera bwere ze sirabangako ku muntu mu politics wa Uganda nga Bobi Wine simulabanga yo musajja abadde mawulire okuva bwe yeesimbawo ku bwe MP emyaka esatu kati agenda mu gwakuna taggwa ku politics ne bwasirika mbusirisi babuuza ye kati kacha agenda maaso yoyo Bobi atamumanyi yoyo Bobi Wine emotoka efuuse motoka kati bagamba balayika babiteredemu wano erabika teyawa musolo erabika tugenda jisika URA bikibiki wololo emotoka efuuse emotoka naye amawulire g'emotoka gakajja waliwo n'agemeri kanzire mbawage meri esawa eno kasoke nkukube muraga kubende emotoka nange ensobedde it is the final channel binde no I'm out. Odoba nyona yodya kuchikuba, odya kuchikola kakasaba dya kweunya. Nandi chibachiroto. Chemba kugamba nti, chola bange chinoto can come to reality. Castola nella call, you were granted the victory. Chola bange chinoto can come to reality. Castola nella call, you were granted the victory.
Nakera kumacha nenda ndikaka pira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali muparlamenta atesa mbuza nyoyo Obi Chagulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu Okumira pedha idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunakadala wano mchibuga Kesisi eba ilibia na yerwe chiriba Onya kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chula wange chino talk and come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko You want the victory. Chola wange chino talk and come to reality. Bajana kuido mularu. Castole melako. Naele melako. You want the victory. Oja wangula. Komana somango tambuze vigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudoko na tambulira pita konevu gasasula peni chovola bana wangula. Mu Uganda te mwali mu midali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula we kubelireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kebi mu ya vikola Enyonji ya zibusa satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafyurukuia oyo ye hero Yarwanyi sebola te yatiri ya bandube Wachidi okufira kudyute Ostadja wakadonda Teye kalaka Kasa. Kanaka imba kako singo madhato vana vana Bajaja mwebale kulera wazukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza abateli antamane bateseza abatubye babatuma Banadini abatuliowe nyoyo Mwemutu yambo tukilize biroto bino Anti Chula wange chino talk and come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chino talk and come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafuna na yoku singa kakuwa. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko mai. Kijinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakokwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigirizo kola Jeja yambo vukuminkiriza no wenkanya Bwemi gata gata matwensi ne ngonde Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira Chola wange chino talk and come to reality Mapi itaba yaye Kastole melako Yoku yimba temulisende Nsewe kule mye Chola wange chino talk and come to reality Emoto katufuga Kastole melako Batu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba